Kale, Marus Bridal Center, bagamba nti gomesezo mulembe mshana jia mulembe, atenga ila yesenga Marus Kawomeda, akugamba italikuwa Net Plaza, oso kubanga tuwefunia gomesezo mulembe, dagala dunji nyo ya lidese, adamu wabana abagaloku. Marus ajaba kubakula bulunji nyo, bulunji na kwa Net Plaza, first floor wali. Cruise exclusive gwe mukutu kosenzi do kubanga ate otulaba Allen Cruise ge manya nyongiro kwanirizako yonna yonna ajo tulabira yonna yonna ajo tulabira na yenga muganda wange na watulaba so Noren songe yo munzikirize ate omugenyi wa foruna kurairo atwe gateko tugene maso nokubanga tumya mchala mulunji nyo mchala atukula afanna bulunji nyo ogambo otya mama ndi fine sina tabu. How are you, Chris? Mm-hmm. Buza kubatulaba. Abatulaba mwena banaye. Mugamba mtia sheri matovu, mama na nyonja, sengo wababufu. Proud mitego. Proud ani? Mitego. Chechi. Jaja wanga ye mitego. Jaja ye mitego. I'm a proud one. Kubanga nava mitego. Okay. Pozi tatao taliwe. Yafa. Tatao, wama. Aonzi jukira wongo nyumi za last time back in the days. Omugenzi matovu. Au mole mirembe. Yeah. Mugenzi matovu bambi. Yagenda okuva mbulambu ense eno. Nga inaja kwasiza. Atena kutira obutavaayo ne mama. Abana bawala. Tulina Sheri Matovu olunaku olwaleero gwe tulina ku programu yaffe olunaku tugenda kunyumya bintu bingi nnyo tugenda kumugenda mubuuza kaneemu kanabbiri buli kimwangambi agenda kiddamu nga bwe kyali nga bwe kiri tutambulire awo kale n'olw'ensonga eno programu eno funa kakyayi ofuna ebinyeebwa tuula wansi onyumirwe Sheri Matovu omutunzi w'omuzigo omuzigo ogunyiriza abakyala n'abaami okimanyi namu abaami mwesiga omuzigo Sola kwa Yerusa Sheri. Osola obuteyerusa neno jamu embalabe. Wali wabami abasala enviri. Nebafuna ebintu bino ebisiiwe ebyebizimba ebitututu. Yes, abami bwe batyo nabo bonna tubakolako embalabe. Temuloza nti. Nabe ngalozo Sheri. Temuloza nti tulina okunyirira feka. Namu abami tubetaaga munyirire. Mulabike bulungi. Wachi muntu bitumubikaka ku feka. Tyo mukyalo ino kubanga tolina embalabe. Abami bawunya obumwa, abami tebagala kusenya, abami balina amaaso amamyufu, mujje tubawe ebintu ebibazza bujja, muleme kukisiba kuffe bakyala ffe, abami balina embuto ennene, mujje tuzisale. Ya. Musala n'embuto. Bwe kiri, byonna tubikolako. Naye mwenyini wa Yerusa. Indabika bulungi nnyo, nyumidde okwe Yerusa n'enkataga. Okudda jjo mukala gye walina okubeera kati obeera. Tekikyasoboka, wano nfuniddewo ebirungi bingi. Okugeza. Gwegezesa bugezesa olabe bw'otofuna ebirungi. Ebintu gye biri eno, eyo muveeyo biri eno. Ebirungi biri mu bweru. Omuddugavu birwawo koye. Sheri Matovu wako wa TV. Tokyagala kola ku TV. Sikoowa nnyo naye, ndoza nkuza obuvunaanyizibwa oba nina bungi nnyo. Obuvunaanyizibwa nina bungi nnyo, weewaawo TV njagala ng'ekintu ntwali okozeeko ku kintu with passion ng'okyagala bwagazi ng'omuntu. Okikola okunyumirwa nti ky'oba oyagala naawe nga gwe naye nga buvunaanyizibwa bungi. So kati n'ogamba ku soko biwummuzeemu okole bino. Oyimirizaamuko, soka ne weetegereramu, wekijja ng'olaba kiri worth it. Obulamu bubadde butya sofa? Obulamu bubadde bulungi kuba Mukama mblessinzeemu n'omwana omuwala. Ekyo ky'amaanyi nnyo ku bulamu bwange era ndi musanyufu nnyo nnyonyi ndala. Ekyokubiri Mukama mwebaza nti ndi musanyufu. Ndi musanyufu ng'omukyala. Kikulu. Omanyi abantu badda obananga abantu boogera Sheri abantu ne boogera biri ne boogera biri ne ngamba nedda Sheri mukwano gwange nina okufuna obudde ne mukyaza najja natwe Sheri ani taata w'omwana omuwala gw'asembye okuzaala Mwami Katumba Uncle Thaddeus bwe kiri lwaki abantu bagamba mwaya ate ebintu byaggwawo Yes, of course byaggwawo ate tekitegeeza nti kakati okuzaala omwana ziba dakiika mmeka kuzaala omwana dakiika cwi ng'omwana wamufunye dda kiri gy'oli okumugyamu oba okumusigaza funa mwina abaana bameka nze nganza abange ab'omunda yange nina basatu mumwami Thaddeus yes okay. Yeah. Then ne mutabani wange gwe nkuze naye okay. Yeah. Omanyi abantu tebaagala nnyo okwogera ku ba ex baabwe ate abantu abamu tebajjukira
Nesheri, you're one person gwe mmanyi mbulamu bwensi eno. You always speak the truth. Atoyogera amazima. Sheri, singo muntu akugamba nti summarizing erinnya Thaddeus Katumba muddakiika emu. Summarize kubanga mama na nyunja tata na nyunja chatukwata nnyo mu babiro abantu nga bamanyi Sheri wa Thaddeus tugenda gena tusetu kampola mpola paka we ntuka ku kinyusi chafe na ye summarizing erinnya Thaddeus Katumba muddakiika kubanga tujukira abaana be kwe bali baani mami bamulaba erinnya eryo mbasagala discussing ako nnyo olw'ensonga omuntu afuna obulamu obulala si kirungi Alan katugeze olijobadde olina obulamu obulala bwachuzinga buli wenkwogerako ennyo n'omuntu oli omulala gwaba yafuna abanyiiga buli kaseera agamba banage yo omukazi takujja mukamwa yemwe munekyawa yemwe muli you know kiba kinenge gyekinyiizaamu omuntu aba afunye omuntu we kambeere nze nekera ku makya ne nfuna omulenzi wange oba omwami omulala nga nsazeewo neŋŋamba nti wuuno kiba kinyiga nnyo okubanga buli kaseera ndaba luba teruliggwa ye si kirungi kulemera ku muntu kumulemeza mukamwa ate munnange mba nkyagala kibeere kyekyo kye twaliwo nebiggwawo naye ng'abaana bo mutambuza bulungi co-parenting teriwo kye kituufu naye nga gye tulinze nga maama nnwana nnyo Sheri toyinza kwogera bw'otyo teriwo etya co-parenting kye kyoba sikimanyi bulungi co-parenting kwe kugamba nti taata ne maama bayawukana nebakuza abaana taata aleeta fizi mama nalabirira oba mama naye nayongereza ku bwe mutyo aba atata nagula engoye mama nakola bwati njagala nnyo okubayira owa mazima nsenga Sheri ebyo tebiriiwo batate si lutalo ya kuba batumanyi muntu gyali byayitamu naye nga we good gye tuli tutoba mpola mpola. You are struggling single mother kyogezaako okutegeeza. Of course, era obangu abana obakwasaganya nga mama kitegeeza yo single mother. Yes. Toyina hope ya muntu yenna yenna. Nera. Bange wakimba kuba abalala. Sina kizibu kyange wabula ssanyu lyange lyenna noonya. Kati ebyendi mukuyita musaawo eno byenna yagala okitegeera. So I'm enjoying the journey. Of being a single mother. Mhm. Tukole ki? Mwabanga Mungu akirese ogena kolo otya. Kuzo nomani yasemba ya nemi yake. Baby wangu mto kati. Ina 7. 7 months. Yes. Teri ya dama tagajja teri ya dakaunga teri ya demuchi. Ala ni mukwano. Sagala nyo kubera ku kintu nayenga je tuli nga fe. Sheri na abana be je tuli. Nebaza Mungu. Ekisokera ko ne bachala banange kyenyinzo bagama nti tukole nnyoye. Wakwa bantu abasinga wale ne batujaji nga nti abakazi omukazi wafuna mu kasente tafugika you know. Tukola bingi wadde ofunye sente tukola bingi zo abaami abanafu batujajinga nnyo nkitwala mbaami bonna omwami wabeereyo nga munafu ngalaba omukyala amukira kati ayinza oteekawo embeera nti ne woba oyina ekintu ky'okoze nga kitono nnyo anyooma mpisaamu amaaso tampuliriza okitaye naye ngaate abakyala abeekoleddewo kasente nkubuulire bintu birala nnyo byanjawulo omuntu asobola ku understanding asobola okulaba nga ye nga ye awulira nti ye taweera tafuna kimala naye ngaate nawe ofuba okulaba ng'okola ekimala kuba oba olwana nnyo tukola nnyo haseebera nnyingi ku mutwe kubanga oba olina ebirooto binene oba olina byolowoozaako bingi ogenda tugewaka ng'obwongo buyabise okitegeera so bakyala bannange tukole nnyo bwe tunaakola ennyo abaana bo tebagenda kubeera kizibu kyo weewaawo olumu bitagalamu kubanga totoso atambulira ku museetwe buli kaseera waawo bitagalamu waawo bitereera naye at the end of it waba mumalirivu tuwangula. Do you think as Sheri Matovu because you nkimanyi abawala bangi nnyo abakulaba oba bangi nnyo abakulaba ku TV nga you inspired them n'okuba nti balina ebirooto byabwe binene bye baatuukako naye nga baalabiranga ku ggwe but do you think ti otulamu wansaawo ne wejjusa your previous relationship? No, cause nakigezaako nekirwanisa abantu abasinga bye balaba saawo eno ne bagamba oyo ajja kuzaayo ebimuli. Yes, I did that and it wasn't comed. Nakikola with love nga teryankase ninga obangezeeko kino Sheri walwana nnyo osigaza amaka ago. Yeah, I did cause it was 14 years nga mpe yasagala ku losinga mulwana nnyo Alan
Waliwo omuntu w'otuuka moment n'olwana n'olaba nti kati ekintu kikuva mu ngalo n'olwana ng'omukazi waawo kye bayita olutalo olw'okulwanira ku front n'olw'okuba nti undercover. Kati buli mukyala alinayo akaseera w'olwana undercover w'osaba abasinga bakola ebintu bingi, abasinga bakola eddagala lingi, buli okola ebintu bingi okulanga olwana lwana otaasa. Naye bwe kigaana, you let it go, kubanga tetulina obulamu obulala obw'omumaaso, kitogenda kufiira ku kintu. Kubanga tekirina kye kigasa kulaga bantu nti you're happy nga wenzija eno Alan Tuseka, tukola ti nga wenzirayo ewange ne nnyingira ennyumba nga bannange. Ng'okaaba nga ne w'olaba omuntu gwe wayagala ng'edda nga amaziga gakkulukuta. Ekyo si kye kisinga, n'omuzadde si kye yandyetaaze ku mwana we. Ate nze nzikiririza mu kintu kituuka ne kiggwawo. Naye osooka n'okiwa time, n'ogezaako kubanga sinze yanjagadde okuzaala abaana mba raising nga nze nga tebalaba taata. Ya naye okkiriza ekize n'ogamba nti kampe respect omuntu ono kuba tulina abaana ate abaana bakula era nzikiriza ekyo Mukama kye yaleeta. Okikkiriza n'ogamba nkikkiriza no moving on. Omanyi Sheri, abakyala abamu bajjaano mu mawulire olina agamba tebafaayo naye nga naye ayina ensobi ze yakola. Do you think oyina ensobi ze wakola? Gwe ng'omuntu osobola kwemanya, omuntu yayinza okumanya naye sanjagadde nnyo ku discussing a past. Yes, naye kye nsinga okumanya nti tuli bulungi. Sagala nnyo ku discussing a past ate kino ate kiri mbanga aleese ensonga zange nti noonya buyambi naye nga gye tuli bulungi. Abantu bagamba mbu Sheri mbwagwo okabira bwereere kati nno tebakuleka na muzigo bakuleka bakuzimbidde ekisu. Mwemuli ya abaana biki ekintu kiri ddala mulaala. Nkyebaliza Mukama nti ninako we nali nategekebwa nganza omuntu. Ng'omwami yakutegekera? Of course twatoba. Kuba sasa nga biwedde bibiri osobola kuba ng'omwami ogamba tokaaba kuba munaye tolina kukaaba omusajja akkoleredde naye naffe abakyala abakula ng'omusajja takola yekka mukola babiri ne mwerwana n'osiiba n'ogamba kanerekereze n'ogamba sijja kuspendinga nyo bebi tuguleyo akataka tukole kino ngowe mulwanira wamu so nabikolerera mbidizavinga cause nayiwangawo omubiri nange nerekereza bingi okuba nti nafuna kye nafuna. Era n'abantu ne bagamba Sheri agamba omusajja biki yalwana nnyo biki ebyo Sheri biki ne bagamba naye Sheri ayogera amazima. Kyekirala omusajja yamukolera brandi omusajja n'amuwa brandi Sheri Matovu Mama na Nyunja ng'omusajja yayiya concepts zonna omusajja music and promoting wano na wali omusajja n'akuteekayo waggulu n'engalo ze bw'ati Sheri ayina wajja ekyokulya because of omusajja naye ate Sheri agamba atya nti Sheri Matovu mukazi mulwanye nno nnyo ekintu abantu abamu kye batamanyiiko nze nnwana. Oli mumegganyi? Ayya, nkirako ne ku basajja abamu ndowooza omuntu kyalaba wano ku ngulu ku fesi yange. Si ky'oli munda munnange. People date me, bandaba. Omuntu n'akulaba n'akutya n'agamba kale kakayaaye. Kakuzi kagenda kukubba, you know. Naye omuntu wamala okumanya Sheri n'ansemberera birala. Biba agamba bannaye. Oli bw'oti kati yenze. Nti nnwana n'enkola nje sitasobola kukola nkukuta. Bwe mba n'omuntu gwe njagala nkukuta naye okulaba nga credit kubanga nze omuntu gwe njagala mbasagala muyisa mu maaso mba nina omwagaza abanninaanye like mba nina okuyiwawo omubiri okulaba nga buli kimu kiri mu place weewaawo omuntu anaye aba akola naye nze omuntu gwe mba naye abawiina. Ekyo kye kikavalinga bingi mu ekyo ky'ogambye nti omuntu gwe mba naye always abawiina teyo abasinga tebamala asinga nga n'omuntu gwe njagala fuba olaba nga yasinga buli maaso ga muntu abanninaanye n'abatulaba naye nga behind eno naawe oba kyekya nti tuba tulwana tukola naye oli abakyala abateefiirayo nga buli kimu kimusanga ku meeza njagala kuyimba nga buli kimu bijja buzi nebaza omukulu nti najja mu fiiri eno nga ndi mwana muto nannyamba nangayidinga nalina ekirooto cause sajja buzi nti omuntu nali mukazi waka afumba emmere ne bangamba tandika okuyimba. Nagenda omusisinkana nga nina dreams zange ng'omuntu nga n'ebiruubirirwa byange byenjagala nange ng'omukazi nannyambako ne tukwatagana nange ne mmuwa abaana ne tuzaala ne tubeerawo nenga nne ekyange kyenjagala okukola
nanyambako ne tukwataganya okola kino okola kino okola kino tandika miski wa fempola na to promoting awunza yigirize ebintu bingi bingi nyo byetwayitamu bingi bingi byo mbyazula mu munne yensonga lati twatambula that far kubanga relationship as singers teziweza de miaka 5 ya ne wabera differences jazo tagenda kujja kubulira mu 20 kino kino kiri no bireka past eba past nebe bazamungu lokuba nti abakusigaza ngo oli mulamu Abaga ma music wo kati sawaz na agenda tano funo obuzibu promotion ibiki yali akutege omwami yali akutegeera mu promotion kati sawaz ne mtu kusumbua music nga namuva mudda emyaka nga minje ndoza abam following nakoma kuyimba luyimba ki nakoma kali fa aganaga ya era ne biserebe na lugendo yimbo lo limba nga ndinze ka nakoma ku kaimba David Utalo ke yampande ikira kagulimu obulamu ndowoza o music we nakoma okubera serious nesigala kuyimba byange bya kunyumirwa bachali bange ne mugampa yo collab tukoleyo nino nya palace out koleyo kicho bamanya ndi mupambanyi kado kuyimba kwa kuumula nja kuyimba renja gadde ngampulira njagala ngampulira njagala kuba nchiagala ngo omuntu naye atete kiza sente ku level yange kwendi kati ebizibu byennina obuvunaanyizibwa si bizibu wabula obuvunaanyizibwa bwennina kizibu nnyo kwata sente okuyimba kuli expensive ogenda okubala abalamu ng'olaba wandiguzeewo akataka n'oteka apartments ate zono jam sente kati n'okireka n'oganja kuyimba lw'empulira nga njagala tuzadde tuweerera tulina abatukwataka abatuliraanye you know bingi nnyo kati mu music oyimba lw'oyagadde abantu bagamba sheri ono wano mukamera mbwa yogera bulungi naye mbo bijja mu relationship sawo mbo waliwo level wotuuka ba watuuka ng'olabira ddala ono tacha kugwana oyina class zo zoyagala oyagala ku travelinga mbo oyina boyagala okwenkana nabo oyina competition yabo wala no industry gundi wabaguze moto kabweti nange njagala gundi wabasula bwati nange njagala sule eno mwechirimi kati gundi wabaguze moto kabweti nange njagala ani anyongereza ko ku cent ne njigula obera bwongo bwange na magezi gange na kutujana ne njifuna kubanga osolo kubera onga naye we yagaliza na wanda bosolo kubera yongo gamba Sherry kaguze Ronaldo nino jivuga ko kubanga we yagaliza nenga tosobola kujifuna bibili byanjawulo osolo okubiyagaliza tosabye tusako oba twegomba katwegombe kasa tumanyokola tunonya ne tukole ekyo kino bulamu bwensi buli muntu asenvuka oba wegomba nesi munegombe embi eyo butayagaliza wabulo wegoma nogamba banange mama kayimiriza wedduka lyako biki nawe wakubiwegombye ng'omuntu nete kitegeza nti atembo bwone gomba babati bakikuletedde ku meza twegomba ne tubyetuusaako is it true nti Sherry nga twogera mazima walengeza muko okulengeza omwami because oyina level goola bawotuuse eriyo abakyala batuuka ekiseera nafunamu akasente ne kasukulumako kokka omwami notuuka ekiseera n'olaba nga takyagwana nosuka ekiseera nga gwe byokola okola bibyo anti era okumulengeza omuntu oba tokyamwetaaga mu bulamu obwo era awo ebintu ebimuze byenneebunya musimanya omusajja bamukuba waliwo omuntu omu anyumiza emboozi naga bamukuba omusajja wotuukira okuba nti omulengeza oba omukooye alani ekintu kye weetaaga mu bulamu obwo tosakiyisaamu maaso era ekyo kankibagambe mwena abanda ba relationship yona yina nga omukazi wo takyakuwulira takyakutegeera aba yakoowa okitegedde kati nze simanyi lwaki gwe nakoowa nzirayo nzaleyo omwana simanyi lwaki gwe mba nakoowa nti ng'omuntu wanagamba nti nkuza olubuto nga single mother nendukuza myezi mwenda ne muzaala kitegeera kitegeeza omuntu oba okyateekawo embeera nti omuntu omwetaaga omuwa respect obaddewo leka abantu bino ebalaba mu kamera betuleeta ku kamera nebalaga kubanga kyovola nze mbaga manyi tutolabira ku kyempostinze nti bwe bulamu bwe ntambuliramu abantu balina obulamu behind the camera mukatenize waliwo obulamu obulala obutambula omuntu waabatamanyi so tubalaga bye mwagala kulaba ffe bye twagala mulabe ne mwina bye mutatumanyiiko kiri okuba omusajja kyegambye nti omuntu bw'omukuba oba omukooyi era nze sina we nali nkiwulidde kubanga nakula sikiraba ewaffe ky omusajja emikono egyange tegimanyi kulwana tankubangako si kubwangako bambi akuyogedde amazima Sherry takubangako yadde okugalula oluye no baali bakwagala Sherry si baali naye bakwagala
Just to inamwe chejo sheri. No, nina nange byange byenjagala nga omuntu. Waliwo owulira nga olina byoyagala nga ate olaba mu butuufu essanyu tewakyali. Nga mwatambuza akanzaali. Bye bagamba mpasti no ganti. So, nga nawani ali ebijanjalo. Nga nawani ali ebijanjalo. Oh, sheri watambuza akanzaali. Era akalanga akanzaali ako always kajja sigala mu memoriam. Mungu yatule yewe mukama byali ategekedde okuyitambulio mu buli mtu alina olugendo mwemmanyi kyo ba osobola okubeera eno gamba nti sheri oba yata ngaowamanyi kyo oba oli ye yata we dreary no people abantu bakyo tebamanyi kankubuulire abantu bakyogera luno ne kati bagamba tekisoboka tekiribangawo yadde n'olunaku n'olumu sheri bali ekyawa ne tadias mu mukwano gwammwe mwatta mukago abantu bakyogera Kubanga tetu faking nze si faking nga nziwe manjagala Alan Ndaga nyonkera ku machani njagala Alan Cruz Ndaga ile ensege nakumanya nti beyagala muwagala ebisembayo sheri yagala ebisembayo atenze omwami gwempita naye abatasobya abanambeemu kati now ojja kugetting inspired because owanga abatasobya naye nga nzife tutadde wa abiri Kututa dewago. Inshallah katunule tulabe. Ili akatonda lya kumeka? Ya kusatu. Okay. Kubanga fe twasazeo ne tugamba. Soboka. Bana abantu basola kwechawa. Ane muleka abantu no je bali bagume. Mutataganya ebintu abantu banange wamma abantu bakira ku macha ne bechawa ne bereka muleke kutisa bana babandi bali eyo. Amagobo oli eyo yagala muntu wokakkanye tobana pressure yonna ebintu bitukane biggwawo ankojjali ati mulungi abatulaba ku Cruise Exclusive ankojje ye mwami omupya sheri gwatambula naye ennaku zino negwe ewa bankojje bakulabyeko batya okundaba batya kyemmanyi kula ku muwala waabwe kyemmanyi bammanyi nti sheri naye Bajita nakutalako wabwe. Kubuli kimu kibina ne process yacho. Time yacho tetupapira bintu. Mwa babira bamwe bipapia. Wala yo kwala mu. Ababira bamwe bipapia. Wachi mwagala nsaba ku relationship yange mpya je ndi mo. Tugene mpola. Tugena kubala mu bosheri. Tugene mpola. Bempulira nti njagala okwogera nabo, njogera nabo, benjagala okulaba mbalaba. Tugene mpola tujja kutuka yo buli wamu. Yego soko tubulire. Mwatandika ddi nankojje mweraba ddi We've been friends for almost 6 years Yeah tubadde ba mikwano nga ono bane chaliwo nga mukwano gwo abaka ebintu ebimu byakuyamba yambako okitegeera asobola okukwambaza n'obeerawo n'obako bye weetaaza you know webityo mpola mpola webityo omuntu nga mulina relationship nga wembadde wala ntweraba tuli bakyali you know Naye ng'omuntu tomanya nti tomanya maaso eyo tomanya omuntu ya tubadde ba mikwano bambi naye nga bambi ta nga bw'okaaba yasangula amaziga no ate tetubadde tetutuuka waawo naye tubadde ba mikwano omuntu akustalking nga wanona akustalking nga neyeokwogeddeko eyo akugamba bannaye bino waabirabye ye kino biki bwe bityo tubadde mbulamu obuwe butyo nga ate sikyakala naye cause tetubadde nga konti tutambula ffene nga tulina yetwesanga oba mikolo ng'egyo bawuwa cause tubadde n'ebitugatta ebyenjawulo naye nga saka mulaba omuntu gwe nina mumanyi like as a friend abadde nga mukwano gwange so mutandika ddyo gamba nti kino kintu kitwale kuleva eddako kyazze buzze ani akireeta kyazze buzze of course omuntu waba akati mukyala nga nze naawo ndaba ya kiri gye ndi okwekontrolinga n'engamba ono sijja mwagala ono nja mwagala n'ekizibu nnyo era munnange ekitonde ekisajja okunsembera n'ekitakemebwa Okay mwa kwani. Obadoga mukola ki? Omukazi nganze kizibu nya kitonde ekisajja okunsemberera ne kitakemebwa. Okay mwa kwanja wulo. No kwagala no loving someone kwanja wulo. Nzo yes kitufu ne okay mwa ntegeza omuntu okusemberera at least yakwaka compliment. Oh I love your smile. You look good. Ebintu ngebyo bya bulijjo fa abakazi daba bitugambanga naye kiri gye ndi nze kusala wonti ono si mwetaaga ono mwetaaga ono si level yange bwe bityo so it's on my side okusalawo naye nga kizibu kitegeeza era nti
natuka kututu sika sela ningamba kati insa zeo. Checha singo bagat. Wampisa. Baiba nazizi beya imbako. Wampisa. Mukakam. Yazizi goya imba. Anjagala. Kwese chitibwa. Anjagaliza. Ampa respect. Biyo nina azizi beya imba. Alaba nze nsinga nze kyo kyenja gala unga nze nsinga masogo njagala mbe mchala unga nze nsinga eh nganze bali bakusembia nze nsinga gwe kyo namba mukanga gwe kyo manya nze nsinga byonna nze nsinga bachi chinze manyi juzi nabalabyo wanungu made muri mere ku papazi ngende okulaba ayode yakanyama nakutira ko kasowani akema bali nakubegira katoke na ngamba bino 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 byo yagala Obuntungo obo obutono tono buba romantic love bunyuma obuntungo obuli mchala abwetaga just rakuba abamu babeisako chidi toya obadde toyagalibwa ngabo yagala kwagalibwa ngabo obadde bo yagala kwagalibwa bibanja galambi agadde obadde obimisinga nnyo omanya omwana byanjagala byenjagala chidi Ndi kuini. Mama nya. Obadde waluddo okulaba love bweti. Bantu omuntu asogana gamba ya kalaba ya kalinga simanya bichi. Abantu banta myambwiti ending tears. Batusabire. Neze no lunako obalwangwa no kuziba. Lwangu ogenda okulaba kati daba. Ogenda okulaba omuntu tonnaba nakukutawadde dachike bilingo olina. Ngaluzibye mate mwebake munange sina kwebaka but kubulileko cruise awo omuntu na jambula muwo banage bido byenjogera sijubisa ni wawo omuntu na jambula muwo na kuzula byo badete we manyimu it's not about love and sex ni wawo omuntu naje na kuzula na kulengezayo na kulaga anti kino na kulaga anti kiri byo wali owulira anti oyagala nana niko bikuzula mu nga tobimugambe na bimugamba tembi discussinze ko nagamba but Ngo wira leta ebintu byo byo ulira byo yagala nengfa abachala tulina obongo bwaffe abamu webukoma. Nubanga wetagako omuntu aita ideas. It's not about money, as I always say that. Nze mu musajja situnulira sente. Tunulira bwongo bwa musajja kikyanga tako. Kubanga ndi mukazi munoonyi manyi. Sente y'omusajja eba bonus. Bwagireeta it is okay. But njagala nnyo anengezaayo. Wandaga nti kino kisoboka nga tako. Njagala kunga tako. Sagala kumpa. Ndaga eba vuba. So anko je kya singo okumanya that is him akuisanga mu mbejja you moved in together no ndi mama sisobola kwangu ya bwentu obintu nenga right now I'm loved ndi mama abantu bebogera abana abo bamwita anko ndi muntu abo adembo kogera kyayagala bawo abogera ne baleta engombo zineze futwa Nakawere, yo si nakawere, yes, nakawere. Ne kati go mnanga taina ya do mwana. Batuteka wa babidi ne batu wala sheri ne bale nakawere. Ne bale ka mnange na achigwa taina ya deto. Ataba na Uganda bakusobera. Beyo geza yo geze bintu, tebiba kuatako, muli mulavu ya mwe. Ne guo chima. Ate gugwe baagala. Nina abana abo. Basatu. Na ye omusajja veri na aleka ugwa tazalanga nako. Nagaba nanga atenga kanyi ngene neshiri wabasatu I'm telling you so bitu yewunyisa bachala ngatemuna bakogera binje munabe ne ku ne kuchogo kwata wano shiri abana banabe chogo munabe ne kuchogo mujje munabe kuchogo ebintu bitambulire mu favor yabyo ate ichirala Alan nze situnulira nnyo abantu abasinga bela wanti ne bagamba nze sente nategera sente mukole mukole mukwano ofune kyoyagala kubanga bono okola togenda kwagala muntu lwa sente ze ogenda kuwafa abakyala abatayagala nti twagala lwa sente abasinga gye bali bagala sente but sherry sagala lwa sente zo era babaddawo nga bwe nkugambye aba abaana abo bola babo ku social media beyogeza yogeza ebintu tebamanyi relationship z'abantu gye zatandikira gye zigenda ne be friend bo bayina ki vision Yagao, Sheri, omvubuka, yamuteka musente, Sheri, omvubuka, muto, Sheri, lacho mwana tumulekedde abaana abato. Nengamba bannange. Okay, bajebaleko. Mujebaleko ba mikwano ba anti ne ba. Bampeere.
muje baleko abemikwano ne nganda nze ngandi happy omuntu oyo yali abalaba nze badde mufumbo for 14 years omuntu anstokinggide 6 years chogamba 6 years abadde tayina balaba bamusana webale nyo watu kiddo okusalawo n'agamba nze gwegwenja bate bambi bamukaabya babyogera akaaba bawa akaaba bwe babyogera akaabya abagamba bannange nze nenda ko balekera omu stressing sokone buli abantu bagamba mbu simanyi je moto ku sheri simanyi bichi mbayagala sente ku sheri akaba obuto bwe buliwa abantu bagamba mbu sheri waba 30 aina kwa galaba miaka je ne mbu sheri waba 30 atina ja kuwa 25 mbu abantu bachikiriza anyway nze nsubira kubona bona abajaji nga tekuli nyina tekuli kitaawe tekuli muganda we so batuleke tweyagale in peace batuleke tweyagale in peace ne rachi byogeza nnyo ne atenkubulireko ebintu bino byanjawulo omuntu akera kumacha na gamba simanya amteka musente nze ndaba bulijjo na abasajja abakulu abali eya abakulu abatuludde nabo bakula betega oba wetegera kyobo kyanoonyaki kati wachi toleko omwana nanyumirwa ekintu mukama justify abakazi abamu yatu blessing ne tufunawo kasente akatono tono nga tukyali kati waba yam blessing of course Alan kankubuza eyo kino nyiza okwanga emotoka gyenvuga nunje ng'omwami wange gyavuga musingako motoka kyebe kunyumira tulamu kisize mba mweyagala oyagala sootulamu y'omwami oba oyagala oyagala sootulamu tukajobera comfortable nayo n'ogamba mbebi tukozeseeno ne bukera ku macya n'ogamba nti ng'oyina ebirungi waki togabanako ne munne ebirungi bakiteekawa nti abakazi fe balina tuwa buwi fe tetulina kuwa nze munne gwenjagala mukolera buli kimu I'm telling you nga nkwagadde mukama waba mblesi nze nga centers wadde nze ne nkwagala ne nkutegeera nabigamba sharifu oyo bulijjo mugamba nti nga wafunye omukazi akwagala akolera buli kimu newe ba trip nji sponsoringa ne tugenda no ne Dubai batugambye omu abadde babiri namulese cause nade no gendo bintu by'abantu nga bandi bubi nga nina okudduka misinde but mungu wabakirese nansasira nangabirira nkitwala ate sheri weyongereyo n'omutima ogwo bangi nnyo bali bulungi ne tebaagala kuyamba ku bannaabwe mukwano beerako ensigo gy'osiga ne waliba omuvinze on balisigala bakuloota nti naye bannange sheri yaliwo mubaaliwo ate era bwanyirira ate era newe era baligamba sheri yakusaawo naye nga bambye omwana oyo mukozi nnyo akola mulimu kitumuwagire mwami wange musoke mumuleke yetaga kuwagira mu business ye mumuleke yeyo jali mu cover with time mujja kuba muongere okutegeera kiki ddala mwamutambula bampa ku bampa lyanda kulyanda maulire g'ebidduka nedde jali bambi alina byatambuzanga y'omuntu How old is he bambi alabika okubanga muvubuka muto mulungi mukaka wulira olugambo simanyi jange nenga mulungi he's good in everything he's kind he's so loving anjagala ebinnuma naye wefuna kebo okimanyi ala ninzize buto tubadde tuyingira wali eri dirisa nangamba sheri nga alinga owabiri mwena ebyaddala ninzize anti kankuyo obeera mulaavu olaba ho anti bikaseera mba nnowunya obulungi bebi ajja okumpa hag nga mpunya bulungi nina okwambala obugoye bebi andaba nangamba okusa perfume ki nkozesa grid ne 1 million savage nze mikisinga wa mwazi nali sibimanyi by the way nze nga manyi kozesa perfume emu ne nefu era ono je yabikuyigiriza yangambye kati bebi olaba ozigatta wamu mama nze kati bwenzigata nange mpulira ogwa mu kifuba n'owira toga kivaamu omwahanga otandisawo woyagala ndeka byawe tuli buli muntu nasanya agaleko ebirungi nkubuulira ebyaddala nga sikwejubisa banna abantu abali mulavu mbeegayiri ate n'ekirala mulina haiti ezo haiti zammwe engeri giyina engeri gyezimakingamu kati n'owulira ate kati ffengaffe ababa bafumbirwako netukosebwa ani mutuleke batwagaleko
febazala ko mutuleke batwagale ko banange omwana nti ala nyobera mu nyumba yo nokaba maziga nokoga nogwa uwobera ne stress ya lavo iwe mbalabe obwana omutima omubi obwana omutima ogutagaliza amukubbe kabana be Kampala bano kanyumiremu byenyumidwa Mungu yali bakisaza batuko mutwala Mungu yali basazawo nagama nti ekimala kimala banebange temugena kwefiirako nenganze si bwe nkisabira kuba mpuliranga ebyo maso byensinga okwesunga okulisilamu of course tusoma dini yem kwata wano awo olaba buli mbanga musoma dini yem ebintu bitambula muzuri sana yes nebaza mukama nenewe bale mwagala Sheri abantu bali bamanyi mugenda kweyagala yo wiki emwexibili temutambuza anjagadde nabange abantu boogera nebe nali mpita mikwano jange ne bayita mikwano je befula bamanye nnyo ne bamujukiza nga bwendi nakawere kyebagamba takimanyi omwana stalking the 6 years amanyi bulungi nnyo nti ndi nakawere mwami tadias yali ali mu kintu ngomwana stalking akulaba bonyumye nogamba oh thank you oh banange abana abavubuka bannaye mukama tagenda baso nyuwa mwabamu No, omuntu okwo omuntu ka compliment ekitegeza nti omukwanyi oba omwegombye. Omwe kwa compliment. Oh, manange. Alaka bwe yakulabanga mwami Tadias yakakomala okukola bwati. Naga kyeno ndeta bamubi. Teyakipapira kyovola ba. Tetwakasooka okwawuka. Nabize bibaawo ne teyakipapira. Neze Justin kugambye kyajja automatically. Nga tewali akitegese. Banange omeze n'olutiko. Amuwulira. Ono omwana bw'oba oyagala sheri oyagalira ddala kubanga wenjagala bamba kudduka ennaku zino tokyabeerawo tukasawa munana nga bakyakola ka masaji when the lover gets loved what do you think kulikayo mama navaayo mwana gwe bannange simu bubi kino simu bubi ate sikwewa nate sibeeragirako kubanga nze sinze nagana mmwe okubeera nga babaagala naye omaina lya voice ayina kaimba kegana sino si kwewana okitegedde bannange baana mmwe nja kuwandiika akatabo kati katike kankubuulire olaba ndi musanyufu bwe nti nga naye ate bwe tunaabanga kinaaba kitya ekitegeeza oli kuba n'abayimba omukwano gwo gwetimbye ekiddako kanjireke Ekidako kanchireke nenga bambi mu byonna ye akayimba ko kamanyi nyo kagenda kati tuyimbe mu nyimbira mbuyi kanka ala no manyi rachi tata wabana bange mwa respect era simu kwata wano ekyo kyaga nti oli mukyala muganda bambi mwa respect mbadde manyi mbadde manyi we nyimbi akakayimba omukwano gongwe timbye mbadde manyi ogenda kuongerako kibinyo ebyaddala nga ndi mu kamera tata wabana bange mwa respecting omwami gwe nazalamu abana kubanga abana bange mbagala nnyo atenga ye kitabwe paka oba chichi ye kitabwe nti kitegeza nti atokera kumachane ngama ati mwa respect nti kitegeza mwagala obanjagala tuddingane no mwa respecting tata but ate mama nange nino okwagalwa nino obulamu obwange ala ne miaka ejange sina bana kweza 35 so nina ko ochai 28 Tuli yao, tuli mu 30 yao. So, nina okwagala ebirungi. Oyagala neyo mbekere. Abange mwe mulina yo musajja. Emyaka jo je yombekera. Uliriza abantu abedawo ne batandika. Which mwe mulina yo wamwe gwe muntegeke dance anyira gwe mugambye nti ono kale muto fe tumuwa ddono era bagena kwatagana nono. N'abasajja abakulu nabo tebakyategeerekeko. Osanga omusajja n'olowoozo bayina mukoku. Mukulu olaba alina ku sente ensagira okumuwa time agalanga tanadde nadde wali kakati waki yogumira ku mwana omuta agenda okuwa essanyu kakkane ng'olaba at least mumanchinga ng'emyaka gima kulekewo olumwe naye ng'ogamba nanyumirwamu ffe munaye batujajinga olw'emyaka ginze banjajinga nti mukulu because natandika mangu okuhasolinga ate nenyangu okuzala kozi yo mukulu babulabira kuki bannange sheri obukulu abantu babulabira kuki Banaye ba bagambe ba, oli kito niye abantu baswakiraba babuze mwa kitugwe sekambo sesi mwami jay abantu balabira bismayilio bwose kaboti mwami jaga mbagambe anti olaba olavye mwami jay yaba kabufi agamba kibebi cha yagala ngedda gobanga ine kintu kye wayagaliza ngedda ngo kyagala mukama katuna nakira nuga mnaye nene malamvuga ku moto keno bane nzimbe makawe gati kye kiroto change nokera ku machana okizimba
siya kati bwatyo bwawulira mwevuga mu motoka ya mwenga mukuba obuyimba bwa mwe dia ex sabe kugabire atendo munnango olaba omuntu nga mwe yagala ebitufu otemufuna nabudde bu tubera tugeya bugeya bitubageya mutugeya tubera bantu nyumye embozi za face tusasa etubera olunaku ne luziba nga temanyi na kumanya luziba mubereyo oh bannange omwana nyimbira ayimba ayina tuzi yimbi asinga anti ne muyimbi temunaba kumuzula ayimbira anze nze Sherry we ndako sibe abana abe abira mu kigo narango kuyimba kabiri nege wange yoli otya gwenjagala oh oh cruise omwana oli mukwano omupya let me enjoy the moment chenyezo bagamba omwana wengavi onyumiddwa alhamdulillah nyumirwa kati ala nina kaba nyo no glowinga nkulaba oh glowing so glowing ze na gonyumiza ku kizibu kyo nobera auto ina go kaba na ino beto ina go sekana ino bera nobera onga go gba kulimira ye nti go ina kukaba you know nobera ono banga go mukama go yagama nti go liza labuza azibana ne mwaukana no musajja no bona bona mutuleke batwagale ate bali kawo gambe simanyi it will end in tears we bigwaunga to ya ngatwa galo mulala agendo ending agendo agendo typing it will end in tears ngo mwana andi muchifuba nyweze zat ate muno budde bwempewo kugira ati ngo wo musanvu tumuzizako sikati sikati katunonye kusente ngo mwana uncle mi ayimba bulungi nze nganza nya chimu music semo yimbi but anyimbira bulungi nganze like at night ayimba bulungi banange ayimba bulungi kwe chobo manya lugambo uliro fa Sharifo yo nomu yangamba nga tuva kukola interview nga ne bambi ka Sheri kakazi kalungi ani akagala ne mugamba atadi ya sebisere ebyo nga bambi akagadde bulungi walaka bakwagala obulungi buli mukyala yenna eba mwagala obulungi ofuna akabina ofuna hips ofuna skin ya glowing atoze na wange gula bizigo tugenda mu mikolo gy'okwanjula inshallah pozi eri omwamitadi ase batwanjula ekyo nakyo mukama yakimpa alhamdulillah segeze yakyayina engabo waba yetagyetaaga ate ono ogimuwala mpaka kale Sheri tugenda kubeerawo olumu ebimuli anti ye ngombo ya mwa abatulaba mbongozeyo n'ebimuli simanyazi njagala muyagale simanyamu teka wano linda koto kutula ehe Sheri mojja kodamu ne tadias Mungu yana amanya naye nga tekisobokera ko ddala ddala emyaka gyonna nga tumaliriza bigambo ki byoyinza okugamba abalabi abalungi abadde batulaba mikwano gyange buli mukyala ndaba ekisooka weeyagale nnyo ng'omuntu okkiriza kaddiwa omukazi tadi bamanya buli gy'alaga balwana okitegedde so weefeeko weeyagale nnyo steaming afa ku face yo omubiri gwo ki by'olina okuteeka mu lubuto lwo respect kikulu nnyo eri abakyala cause abantu batustalking eyo gwe batomanyi ng'omuntu nakujjukize ebyemyaka esatu wakolaba oti omuntu nakubira mwana gwe nofumba empombo ng'akulaba n'okola otya abantu batulaba eyo nga tomanyi nga gwe byokola ye byeyeetaaga so weeyise bulungi n'ekirala tukole nnyo guno omulembe gwa kkola kubanga bw'ona okola ennyo ogenda kulya ky'oyagala thani okukaka ky'otayagala kulya kubanga bw'ona ogenda ogenda kwegamba nti ngenda kulya buffe thani okulya chips and chicken kati so tukole nnyo so obadde okyagamba abaana abo tukole nnyo sente bakyala era nange ndi mukyala mukozi nnyo nnyo ntabula ebizigo eby'abantu oyagala kunyirira kulabika bulungi kujja mu mbalabe kujja mu mugaba embuto ennene oyagala gejjamu oli katini nnyo eby'omu kisenge ka water splash ka tight ka pulling ka muwoomya akawoomesa ebintu byonna bannange mukwano onkubirako ku simu yange 0783 030 222 0783 030 222 ye namba konsanga tusangeyo makindye
opposite main gate barracks ku SJ complex second floor room A13. Sherry Sherry Matovu, mama na nyunja, proud mitego senga wababuf. Love you. Proud mitego? Mm. Wow. Chitofu nyecho. Yeah. Uwe bali nyo bali da Sherry. Cruise exclusive gwe mkutu. Njaga lukubanga atemba sivu lano. Unakula tuli proud department by Maris Bredo Center. Njaga lukubanga atemba sivu lano. Sharif uwe bali nyo. Shanik. Shafik. Mwena mwe bali nyo mwe bali da. Msuwe bulunji mwe daba.